Mama nyabolenge la maziga oluvanyuma lwa Tony asio kutukuwa muhabati ogwa Tony Muhammadi ate muvudde mu milanga na bibobe lenge la amaziga bana bakuba kalionsa Tony Muhammadi alaze Doni Asia nti nza sagala kumanya ate kwa yagale kogane sina chemfuwa. Doni Asia kawa kubanga Doni Muhammadi atwala milioni nkaga mwezi mutano ate kwe kuline moto kangate tumaina sente meka ezijiva. Hey, ninga tetu nagenda wala video jiweka like o subscribing o liking o sharing ngomweleza wo simulala nga yenze Fiona Kataina akuweleza olugambo olwocha kulwocha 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 ngandukua Doni Asia kava akava maziga omusajja ngamubye motoka nga tetumanyi sente mikezi jamo ngamubye sente ezobuliwo enkalu milioni nkaga mutano lengera emiranga lengera maziga ate mwana mulenzi mugumu nnyo yalayira obutawa wadde Doni Asia sirinji atano waddomuwa sirinji ekikumi oba yetta yette mama nya bagenda kukola atya imbo bogera bagamba Doni Asia ulira ayagala na kwejambula mbwenseno akaba amaziga agajulujulu no wakubira omulenze simu mbu omulenze tachakwata bane wana basomesa ulire emiranga gye tukaba mu love omwana akaba naye omulenze alayira okuddamu okulaba Doni Asia nga ddamu alinnya ku kitebe ekikulu gyali bajja kufaafaagana tamuwa motoka tamuwa sente Doni Asia ogenda kolootya oluvannyuma lwa Doni Asia okubanga ayingira ku ttaka lya Uganda ng'akomye wano e Uganda bigambibwa mbo Doni Muhammadi yakwata sente ezitakka wansi wa 15,000 buli mwezi namupangisiza akazigo mukazi watu teyasobola nakuddako mu famire yabwe wadde okulaba mama we wadde obatwalira wadde ku kintu n'asalawo okubanga abeera mu kazigo ng'omulenzi amutadde muhabbati okulaga nti bebe twezimba imbu namupangisiza ennyumba etasukka 12 oba 15 yabaffe Doni Asia agenda kukola atya okusasula akazigo bannange badde mu firudi z'abasajja gye banoonyeza exchange yali nyiddewo basanga Doni na kampinze edda mbadde njiribyanga musajja nga ntambula mu kasana ke Saudi Arabia nga n'emmotoka gye nagula ku ssente zange okugitambuliramu mmala kumugulira mafuta ne ndyoka ngitambuliramu nga sometimes ntambuza bigere kugenda kuyiri bya Saudi Arabia yandimpadde ssente zange nkalu yakigaza business kuba ekiyumba kibaddeko abaana nga 17 nga buli mwana asasula 2,000 omwezi e business ekyatambula mutu jajinga naye temumanyi kyetuyitamo nze papa recently nali netidde mu nyumba muno ke yateeka yagenda okutuuka nga netaddemu omuguwa naye ng'omuntu atuusa ku ekyo y'omuntu gwe nayaniriza nga talina wadde lugoye mu ngalo bwe batyo mwana abaana bamutulana mu mmindi.